Ekiriyo kati tuyinza okuddayo mu lockdown, bayinza okutuzaayo mu lockdown. Esawa zino wenjogerera akawuka kapya ako COVID-19 akayitibwa Omicron katulumbye mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Esawa zino akawuka kapya aka COVID-19 akayitibwa Omicron katulumbye mu ggwanga erya Uganda, era cases 9 so far bazikofaminze mu ggwanga erya Uganda ezakawuka kapya aka COVID-19 aka Omicron, era isonga lwaki nkugamba nti bayinza okutuzaayo mu lockdown. Virus eno mpya eya Omicron twata niko kujulira wali mu ggwanga erya South Africa ne ggwanga erya Botswana. Virus eno yatandikira mu South Africa ne Botswana, wabula esawa zino wenjogerera etandise okulumba amawanga amalala mangi. Era ekitongole ky'ebyobulamu mu nsi yonna bavaayo ne bagezaako kutulabula ku virus eno mpya eya Omicron, nga bagamba nti virus eno ya tabu esingeri eyasooka. Era yosonga lwaki bavaayo ne bagezaako kulaba nti batulabula tugezeko kwegendereza. Wabula ekiriyo kati etulumbye mu ggwanga lyaffe erya Uganda virus empya eyitibwa Omicron. So yosonga lwaki nkugamba nti bayinza okutuzaayo mu lockdown. Omukulembeze yavaayo emabega kwa onagamba nti mu mwezi gwa Jan omwaka ogujja balina enteekateeka y'okulaba nti bagulawo eggwanga lyonna emirimu giddamu okutambula. Wabula virus eno bwe betulumbye bayinza obutagulawo. Virus eno empya eya Omicron bweba etusazeeko mu ggwanga erya Uganda okubuusabuusa wekuli, era esawa zino abantu bagamba nti bayinza obutatugulawo mu mwezi ogwa January, era bayinza okutuzaayo mu lockdown. So yesonga lwaki nkugamba nti esawa zino olina okulaba nti wegendereza, olina okulaba nti ogenda mu maaso n'okulaba nti oteekako masiki yo, olina okulaba nti ogenda mu maaso n'okulaba nti ogoberera SOPs ezateekebwawo okulaba nti tulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19. Wabula esawa zino ekisingira ddala kyakulaba nti buli omu agemebwa ekirwadde ekya COVID-19. Sawa zino kampeyini eriyo ya kulaba nti buli omu afuna vaccine tusobole okulaba nti tulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19. Kubanga esawa zino ekiriwo virus empya bwekusanga nga tonafuna vaccine eba egenda kunafuya nnyo. Wabula bwekusanga nga wafuna vaccine awo oba osobola okugirwanyisa. So yesonga lwaki nkugamba nti gwe atanaba kufuna vaccine genda bakugeme ekirwadde kya COVID-19 tusobole okulaba nti tukirwanyisa mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Virus eno empya etulumbye eyinza okutuleetera okutuzaayo mu lockdown. So yesonga lwaki nkugamba nti tulina okumanya nti twegendereza, masiki zaffe zibeereko, tulabe nti tutambuza obulamu. Bannayuganda bonna babadde n'essuubi nga balowooza nti kituufu ddala mwezi ogujja tugenda kuddayo tukole normal business zitambule, buli kimu kisobole okuba nga kitambula. Kakati esawa zino kiriyo kiraga nti n'omwezi ogujja oba omwaka ogujja mu mwezi ogwa Jan tuyinza obutaddayo normal business, ziyinza obutaddayo kutambula. Era ne festive season eno bayinza okutuzaayo mu lockdown kana kawuka kapya bwe kaba katabuse, kubanga esawa zino cases 9 zizakazuulibwa mu ggwanga erya Uganda. So far embeera yo bwetu bwekyali, tujja kuba tukuupdatinga ku songa za virus eno empya etulumbye esawa zino mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Tovaako ku mukutu The Buzz UG. Wabula kyoyina okukola olina okumanya nti osubscribinga, gwe atanaba kusubscribinga osobole okulaba nti ofuna updates zonna wano ku The Buzz UG. Nawe amaze okusubscribinga, big up, webali nnyo okuba ng'okyekuumidde ku mukutu The Buzz UG, era kyokola ky'amaanyi ddala okuba ng'okyekuumidde ku mukutu. Nawe bwoba olina opinion yo genda mu comment section osobole okulaba nti okomentinga ku songa wano ku The Buzz UG.